Bangambye za kugamba nti okwata omuntu n'ogenda omunyiga mu kyapa ky'omuntu nga nannyini kyo tamanyi. Kibi nnyo, kibi. Okwata omuntu n'omunyiga mu kyapa nga nannyini kyapa tamanyi. Nga nannyini kyo tamanyi. Imagine bakikukusiza emyaka 2 nga balinze enju yange etambule nga bagiraba. Nga bakikukusa mbagamba muzeeyo ekyapa kyange ate lindako simanyi biki ate nga babalanju. Kati bageze etuuse ewantu ng'omuntu osobola okugisitamamu enkuba n'etakkuba n'alyoka akitanga kuliko amannya 2. Era nze nakizira nabagamba nze ekyange ekyapa kye nasasulira nakisasula omuntu wawu ekyo eky'abantu 2 nakizira nakigaana kubanga nze nayiribira ettaka lyange okuviira ddala ku kasente akaasooka mpaka akasente akaasembayo emiliyoni 40 nenkwata miliyoni endala 3 nenzongera kamoga ne mugamba processing ekyapa nagamba ngenda kiprocessinga nenkimubanjiza emyaka 2 naye nga babaza nju yange ebeeko weetuuka bafulumye ekyapa nga kuliko omuwala akole ebyokufera ayingire. Omanyi omuntu okuyingira enju etannaggooli obekulaba nga omuntu bagamba wali wazze wano omubuuza mbwani mbwaleese ebintu Wenga ne mbongo obo tokirowooza nko nti oba omwaka guno n'agiyinga. Suna Ben Kyaddaaki avuddeyo n'atulambulira ku nsonga ze ne mukyala we gwe yagoba mu nnyumba. Atutegeezezza ensonga zonna kwe zaavudde n'ekyama ekiri emabega w'akatabanguko kaabwe. Agamba ensonga zeno zirimu omugagga Kamoga Properties n'era ng'ono ye yamuguza ettaka okutudde ennyumba gye yagoba mu mukyala we. Ono Suna Ben agamba nti okusinzira ku mukyala byatugamba byonna bulimba n'era beegasse n'omu wa Kamoga Property okusobola okubeera nga bateekawo katemba oyo yenna gwe tulaba. Suna Ben agamba ekyapa ettaka eryo we yali aligula yekka ng'omuntu omukyala teyamusonderako teyamugattako teyamusaba wadde n'ekikumi kyokka ate ekyasinga okumwewuunyisa kwe kukyapa okujja ng'ate ekyapa kiriko abantu babiri ye Suna Ben n'amanya g'omukyala ne yeebuuza nze yasasula ettaka bwannamunigina kijja ky'okubeera nga ekyapa kiriko bantu babiri. So ensonga zonna Suna Ben agezaako okubeera nga azirambula mu katambi kano era n'atutegeeza katemba oyo yenna ali wakati wa mukyala we ne Kamoga Properties yamugulira gwe yagulako ettaka okutudde ennyumba eyo. Byonna kambikuwe mukane n'akatambi naye nga sinabeera nga mbikuwa kankusaba subscribing onyigende ku notification bell eyo tojja kubeera nga omisinga updates naddala nga zino. Nenga sinabeera nga nkakuterako kankujjukize ku Shehi Mukasa Shafiki avuddeyo kubeera nga akuwonya ebizibu ebyenjawulo ng'akulombera dduwa gw'atalina mukisa business tezitambula tokuzibwa ku mulimu sente zikuyita mu ngalo kobeere ng'oli mu ggwanga lya Uganda oba ng'oli wabweru wa Uganda ajja sobola nnyo okubeera nga akuyamba mukubireko ku enamba y'essimu gy'olaba ebisigadde obimulekere. Omuwala akola ebyokufera ayingire. Omanyi omuntu okuyingira enju etannaggooli obekulaba nga omuntu bagamba wali wazze wano omubuuza mbwani mbwaleese ebintu wenga ne mbongo obwo tokirowooza nko nti oba omwaka guno n'agiyingira. Kakati nze mba ndi awo nga ngamba abaana bakumawo nti temukkiriza muntu kuyingiza mu bintu nze kigenda mu maaso kisitegeera kati nga bakwatakwata obufaananyi awo kubanga biru baagirimu ne Kamoga. Nze sitya kwogera kigambo Kamoga era nja kyogera bbanga lyonna kubanze neewuunya omwami yakava emekka mukulu oyo nga Haji Mulamba naye abantu Kamoga bokaabiza amaziga Kamoga abantu bokaabiza amaziga nkukakasa nkyogera Kamoga abantu bokaabiza amaziga lujja kukya enkya gakukyukire. Moizo okubanga muri kalukiridi y'ebibugo byammwe ebyo gwe ngolowooza nti oli ku safe side nnyo naye ne Allah oyo gw'ogamba mbu omusinza addeyo n'akusekerera. Abantu b'okaabiza mu sikanda eno nsinkaniddemu abantu Kamoga baakaabiza. Oyo omwana oyo byonna ebyo by'olaba ye tabimanyi naye ono yamutuuza kubanga omuwala ayita Kamoga kojja kati ayingiza muwala oyo mu kintu anyweze. Kati embeera famire gwosobola okusaddaako obulamu bwa muwalawo ewantu gye batakkaanyiza nti nno babeere bonna olw'okuba gonoonyawo omunyigaanyiga bw'anywerewo. Ebintu bingi nnyo ze bibadde bigenda mu maaso gambitunuulira n'amaaso gange ne ntunuulira omuwala ng'ayogeza akaabakaaba obuzigaziga obw'ekirogo n'otunula n'ogayiine bannaze Mukama Katonda oyo omwana gw'olaba
naluwali asobola n'okufuka mu ccupa. Byo byonna byonna byeyegonza